Obutabanko maka kwe kumukusomozibu wakune nukuzeko sabana yugana na kuno kuvudde ku byenfuna okutulugunyizibwa ku nsonga ezimu wamu n'ebikolwa ebirala bingi nga government ng'eyita minisitule yaayo ey'ejjenda wamu n'ekikula ky'abantu ezeetema empenda ez'enjawulo ku butya oyinza okumalawo obutabanguko mu maka ng'oyitoogera minisita omubezi w'ejjenda wamu n'ekikula ky'abantu Peace Mutuuzo agamba nti mu kiseera kino omuwendo gw'abaami kati abeekubira enduulu eri bekikwatako nga bwe batulugunyizibwa mu maka gweyongedde akubona abanyeza akoyisa mu mbeera enzibu nnyo tosaanidde kubeera okubanga oyita mu mbeera bwetera okuba nti oli mwami nedda menemena dying of stress abasajja abasinga obungi babadde batibwa stress abamu batandika okulya ebiragalaragala abamu out of stress batandika okunywa emyenge gye bali tebasaanidde okunywa Obula minisita Mutuuzo yeekokodde ebitongole ebikuumaddembe ng'ekya poliisi nate okwekanga obujulizi obw'emisango egyekuusa ku butabanguko mu maka olwo abagaana ne batafuna bwenkanya. Ebisinga obungi oluusi nefayozimu ne bazisuula naye mujja kusuula fayirofe nga twagitereka dda. Wakati mu kumalawo okusoomoozebwa kuno gavumenti ng'eyita minisitule yaayo ejjenda n'ekikula ky'abantu nate zizza obujja omukutu gwa South 6/11 abantu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kwe banaasinziiranga okwekubira enduulu okusobola okuyambibwa ku nsonga ezeekuusa ku butabanguko mu maka omukutu guno gwa sauti 6/11 gubadde okukola ku nsonga z'abaana bokka mu ggwanga wabula nga kati gutunuulidde n'okugonjoola ensonga z'obutabanguko mu maka mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mu kutongoza omukutu guno minisita Mutuuzo agamba nti yadde ng'abantu abeera bakoseddwa ekizibu kino eky'obutabanguko mu maka badde tebafuna bwenkanya omukutu guno gwa kubayambako okuggyayo obujulizi bwonna tukitadde kuliko tukyongeddeyo tukitadde ku mutimbagano ate omutimbagano omweru ogenda okutuyamba tewaliwo abantu abasinga obungi abadde nga bayita mu kutabanguko mu maka naye ne beetya naatyo okugenda ku poliisi okuleepa bbaawe okuleepa mukyala we okuleepa omwana oba omwana okuleepa abazadde be kati olwaleero tekikyatiisa genda ku mukutu Minisita Mutuuzo wano akoledde abantu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okugwayunira okusobola okumalawo okusoomoozebwa kuno mu ggwanga waba kizudde nti abantu abawangaira wano mu Central bokka be bali mu kukozesa kati tugudeoka sauti line kati ate sauti line tujongeddeyo luli ebadde ekwata ku bavubuka oba ku baana abato bokka naye kaakati n'abakulu tukitaddemu nti abantu abakulu abakyala n'abaami babadde emisango gyabwe bagitwala ku poliisi oba ku kkooti ne twesanga nga tulina obukosefu oluusi obumu olibwa alipootinga omulundi ogumu ogw'okubiragaana okudda akulira ekitongole kya sauti John Mugisha agamba nti bukyanga batandikawo enteekateeka eno y'okuwuliriza emisango egyekuusa ku butabanguko mu maka nga bakozesa omukutu guno gwa sauti 6/11 agamba nti bafunye emisango egiwerera ddala Obula Mugisha ategeeza nga ku bantu abazze basingira ddala okukozesa omukutu guno ng'abasinga bwe bali abasajja nga bano bazze babaloopera ensonga ez'enjawulo okuli n'ezo ez'omu kisenge wamu n'ez'ebyenfuna so obudde obusinga emisango gye tubaye tulaba egikwatagana ku by'amaka abaami basinga kukubibwa bakubibwa bayirwa amazzi agookya oluusi tebabawa byakulya mmere n'ensonga ezo ez'ekisenge oluusi abakyala bagenda ne babavunaana okudda nga bukeeriye ate abakyala bo lwa nsonga abaami oluusi baba banywedde omwenge bakozesa ebiragalalagala oluusi abamu abaami tebamanyi lwaki balina abakyala be balina mu maka ga babayisanga omukolo guno ogw'okutongoza omukutu guno gwa sauti 6/11 gwetabiddwako n'ebitongole eby'enjawulo okubadde n'ebibiina eby'obwannakyewa ebirwanira eddembe ly'obuntu era nga ku mukolo guno minisita Mutuuzo alabudde abakulu ku mirimu abagufudde omugano okka basonya abakozi baabwe wabula n'abasaba okozesa omukutu guno okusobola okufuna obwenkanya alina gurupu gya supervisinga buli muwala ali omu abeera nga mukyala we bananga mulimu okukozesa abaana bawala kati sauti egenda kubaanika kubanga ajja kubeera n'akalayini ke ka ku mukutu we mukwateko nga tomanye nti oli direct ku sauti layini buli kimu ekigenda mu maaso batiraba abate bakiwulira ono delibare teryakukoowakoowa dda naye talina bwakugamba kubanga ojja mugoba ku mulimu n'olwekyo njagala kubalabula ate temugamba nti saabagamba Karuna Kibuule, Dot TV, Amasukulumu.